Abagenda okuwerekera hajati okumuziika kityamira buswa bulongo ndakirawo zabadde ziwera ssaawa ttaano ez'ekiro bankubidde essimu nga bantegeeza tuwaliwo ennyumba ekutta omuliro twayise mbangu n'abatuuze nekubiza abatuuze ne tudduka mangu emaze okubira poliisi ne badifensi wamu na piso maze obategeeza oluvannyuma nabo basitukiddemu ne bajja mu bwangu naye twagenze okutuuka ku nnyumba ng'ennyumba omuliro mungi nnyo naye ng'ababiri bamaze obbasikayo naye ng'omwana yasigaddeyo kale omwana yafiiridde ku mulyango kubanga tewaabadde wakyasobola kumutaasa olw'obungi bw'omuliro naye faya buligeedi nayo yatuukiddewo naye ng'amakubo baagafunza amakubo tolina weeyita era tusaba abalina amakubo abagafunziza amakubo gagaziwe kubanga senga amakubo gaabadde magazi twandibadde tuyambibwa abantu ne baba nga bazikiriza ennyumba eno tegedda mu bungi okulaba nga bataasa omuliro guno okuguzikiza wamu nga nange kyamaani gakyawo neenyigiddemu ne tulaba nti ennyumba yabadde egenda okusaanawo tesaanawo omuntu mwafiiriddemu abantu babiri owookusatu yafiiridde mu ddwaliro omu baabadde bamugyeyo nga mulamu naye ka bonna abasatu baafudde aninani yafudde yafudde musala salima hajati ne muwala we wamu n'omuzukulu salima kabenge sawazadde nga mu ttaano awewala nafunye amawulire g'okujja kw'enju ya maama wange kyadde ekikangabwa nti mwabaddemu muto waffe n'omuzukulu era nga saawa zino tuli mu nteekateeka egenda okuwerekera maama waffe ebulyankuyege mu ssingo kijja kya jjajjange Ahmad Kabenge omuliro gwavudde ku kino omuliro ogwo amasinga gayinza okuba nga gaabadde masannyalaze okuteebereza wekibanga nga guyinza okuba nga gaabadde masannyalaze gaavuddeko ekizibu ekyo mpozi ekikangabwa kino akibadde kyamaanyi nyo oba ensonga nti nze abadde omusomesa omwana nambi Aisha amawulire gankubye wala nnyo omwana wattu ono abadde omwana omuto batubadde tugezaako okulaba nti afuuka oba omugaso gusi naye allah bwatyo wamuweredde tusaba katonda amuwa ekiwumulo ekyemirembe abadde asoma kusomesa omwana ono abadde asoma p6 ade mu kibiina kya p6 nasarani primary school abadde mwana muyizi omulungi ennyo abadde ategeera ebintu ng'akwatirawo naye ekikangabwa kugamba ffenna tuwotose okulaba nga tuviiriddwako omwana omulungi abadde tusuubira nti tubaba otuuse mu p7 agenda kukuwa gureedi ennungi naye katonda bwatuwagize tusaba katonda amutusaasirire wamu ne bakadde be abasaasire zaadde essaawa nnya nedakiika 45 bali tudde awo nze waliwo n'omukumala mitaakaya n'omulala mita mafias netuwulira ekintu ekikubaz kyatutedde kiika obutikiti ng'asaka netuwulira hajjati ali mu kuyita akaya muje munyambe muliro gututta muje munyambe twagenza okulaba ng'omukka guvaayo eno nda kugezaako okutandika okuzikiriza omuliro ng'omuliro mungi ntugezaako okuba oluggi twagenza okubakondooza ng'abataddeko kufulu batugaye batwaddeko kufulu 3 tulina wetandikira akaya najja awo n'ayita muwala we genda otuuka ng'omuliro mungi tugezaako okutaakiriza ng'abantu bafiiriddemu so bwe kyabadde nezabadde ssaawa nnya nedakiika 45 kuba ntwadde tutudde awo basatu zizaakubafe abasoose okuba oluggi
Nabadenza wa mukuru wange asula awo. Adina binabadde muletedde nga tuva mu kyalo eyo. So, watuuse namusanze awo ku kifugi. Ng'aliwo n'omuvubuka omulala gwe yabadde asula naye. Kati twatuukidde awo wabweru awo nga tunyumyanyumya. Ne tuwulira ekikuba. Omuntu awulidde emiranga. Namuka. Namutegereza omuliro gwavudde. Yeno wansi wa tata Nasa. Nze nga nze ndowooza gwavudde ku masannyalaze. Kuba mu ndenge gye ssaabaddeyo omuliro gwavudde mu nda. Naye nga twawulidde ekikuba. Ngaffe mu nda awo. Okuddamu okuwulira nga tuwulira ayita nti akayamu jje mu nnyambe. Ya, wekitabo kyabadde. Tugezaako. Wadde omuvubuka eyasoosewo awo omumaaso yasa okuba oluggi kakanyolo tukayo munda nga baataddeko kufuba batugambye nze saatuuseewo olw'omuliro naye nga batugambye twaddeko kufuba nga tukyaina kye tuyinza kutaakiriza ne bagezaako abatuuze okukola kyonna kye baasobodde embeera nejja bw'etyo eri ebidongo byali bivuga Ne bidongo. Onakola ekire kikeseza olwaleero tukeredde mu ntiisa y'ekitalo ng'abantu baffe basatu bafudde naye ng'obuzibu kigambibwa tikivudde ku masannyalaze. Kitalo nnyo naye nga kubiriza abantu baffe mu Kyengera Tawundi Kanso naye wala wonna wonna nti oboolyawo baali badde bayambibwako nga baleekaanye naye olw'embeera y'amakubo nti baazimba ng'amakubo tebaalekawo access abantu bayinza okubayambira ekirala amasannyalaze abantu nga muvaako banne ekiro nga mugenda okwebaka mbakubiriza muleke nga mumaze okucyekinga soketi zonna ekitalina mugaso oziggyeko oyo friji biki mubiggyeko omanye nti nno webase bulungi nnyo n'okumanya baani abawayalinga amasannyalaze muleme kozesa bakamyufu bannaaye be baviirako abantu baffe mukozesa amasannyalaze amatuufu ezo waya zibeere insulated bulungi nnyo nnyo nga bazisabise okusinga ziberaawo nga zitayaya ne zitta abantu baffe ekirala mu kuzimba nti abantu batugamba bagezezaako okwagala obayamba naye nga accessibility teriiwo bwe bayita okubatuukako abantu muzimba ne muleka nga tewali kkuba omuntu waayita demoroke ya fire brigade weyinza okuyita so bwe mba muzimba kati ababya mulekeewo amakuba agayinza obbataasa nga muli mu buzibu n'ekirala amasannyalaze muleme galekako ekiro mugagyeko mulekeeko gamba agatalina mugaso muleme kwejalabya okugalekako so nsaasira ab'enganda zaabo abafiiriddwa n'emyoyo gy'abagenzi mukama agiramuze ekisa.